buli mwana yakulirako mu kyalo omubuuza ku mizannyo gye yazannya, waliwo omuzannyo gumu oba ebiri gyataasubwa. Tepo, kufumba fumba, abamu besookanga nze maama, ng'oli okumugamba nti gwe mwana awafiira era olusuumuukamu naye ayagala azannye ku kya maama. Tunyumize ku buzannyo obwo Stabua, ate mu kyalo baatugamba kibeera kika. Ayeye, kakuba ffe tetwafunanga nnyo budde buzannya naye nga woofunidde naawe webba n'okwenda n'okola ki. N'ozannya yo akatono. Olutuuka awo ng'obagamba nze maama. Olw'emirimu gya maama gyabeeranga giriwa? Akweyita maama just. Gw'olagira. Omanyi n'okubamu. Lwaki tokoze kino ebyo? Kitegeera. Olwo yeeyereza ani? Ayeeyereza maama era mbakoze baatukuba. Yanguwa biki? Wakoma mu kibiina ki? Kikusoma lekwali kungi. Tekwali kunene nnyo kuli awo. Neeyatuuka mu Makerere nga tanaba kufuna masters agamba nti okusoma tekwali kungi. Gwe watuuka mu institute? Asoma yeya kusoma tebyali biwanvu, nasomayo katini. Akatini ako sinakategeera bulungi. S6 kale. Kuba kati okusoma nti kugenda ate wa senior 6 yeesimbawo n'obwa president. Si bwe mpulira. Gw'obadde ate oyagala kwesimba olwo wabayo ku mamwe 6 yeesimbawo. Kitegeeza otekaba katini. Nakusoma tekwali kungi. Kwali kutono. Kutono. Mpogamba kutono. Kale ngambe P7. S4, P7. Lwaki okusoma kutini era oba okitegeera nti kutono? Nedda. Njagala kive mu kamwa ko. Kati omuntu watakoze P7. Tewakola P7? Sakola P7. Ekitegeeza wakomanga mu klasi. Watakoze P7. Omanyire kankubuulire. Waliwo enjawulo ey'omuntu akome mu P6 n'enjawulo ey'omuntu akome mu P2. Enjawulo ebeerawo. Kale saakola P7. Wakola P7. Wakoma mu P4, P5. P7 nagikolako katini. P7 wagikolako katini? Olwo entabwe yava kuki? Mwali bakoze waka. Omuntu omukozi akasente kabeerawo ke mutunda mu mmere. Anti tewaliwo budde bwa kusoma. Mirimu gyali mingi. Kitegeera. Stabua, maama ne taata nga be bakuzaalira ddala. Kyagala weeyiseeko. Baaliyo. Sumaiya baaliyo. Era nabo be ba. Ne bwe mba sibe nali nabo naye baaliyo nga balamu. Kati awo tutuuse ku kinyusi. Twagala otubuulire amazima. Maama ne taata be wali obeera nabo be baali bakuzaalira ddala otuuka okugamba nti emirimu gyali mingi ng'okusoma tusobola. Kyebaaliyo kati Sumaiya baaliyo bali be sibe nali mbeera nabo kitegeera. Oba be nali mbeera nayo naye baaliyo nga balamu. Stabua totubuulidde mazima. Maama wange ne taata wange be bali naye sibe nakula nabo. Okitegeera? Kyanjawulo. Omanyi lwaki nkubuuzizza? Nti okuŋŋamba nti emirimu gyali mingi nga tosobola kufissaawo kadde kagenda ku ssomero. Ekyo kyanjawulo ku maama wange gwe mbeera naye nga yanzaalira ddala ne taata wange. Kuba osanga okusoma kwange ayinza okulabamu omugaso. Kati maama wo ne taata wo abakkuza be wali obeera nabo be baali bakuzaalira ddala. Nze sakula na maama wange ne taata wange naye nga baaliyo. Nakula ne maama wange omuto. Wano bayitawo kitende wano wa maama wange omuto gwe nakula naye kuvanga ndi muto. Kati olaba ezo stoo ezo twalimanga ebintu. Esoowa ne zijjula ezo zonna nga bw'oziraba ne zijjula okuva nsi ezikoona waggulu. Nga emmwanyi, bijanjaalo, kasooli, binyeebwa, byonna by'omanyi. Naye nga okusingira ddala emmwanyi. Enju bisenge ne bijjwa ne bikoona waggulu.
ngorumu emifaliso tujiteka kubwo kumwanyi gwe twebaka lwaki twakula nabazadde anti kati olaba eri bwozaala omwana wo osobola mu wagundi mukuwadde oyo mwana wange mukuwadde yasooka muwaana nsooka mujjako katono nemutwalira maama w'omuto n'amusomesako ebibiina byamusomesa n'abeera nga yekwaya liida mu baana ku ssomero kyogamba nti senga wali ne maama nitata weera tewandisomye saandisomye kubanga era baaliyo kyokubino bwe saali baali nzigyemu bawali baalibudde bakola ki aligambye mwana oba avudde musomera gye n'akola ekyasome si wekiri kati gwe simayiyo mwana we wabanga alinga eri nga wamuwa omuntu n'amugya musomero tobuuza lwaki mwana nga avudde musomero namugyayo kati gwe tewabanyiigira mu bazadde abakuzaala nga okimbuuzizza nze owange bwe sitamugyayo gyali osanga ayinza okutuuka time n'agamba nti naye olaba maama yandeka mu mbeera bwetyo nenva ne mu ssomero n'atabuuza tewatuukako kiseera n'oba nenya ng'okuze era nkisobola era nkibane naye taata ye yanneetondera n'aŋŋamba nsonyiwa mwana wange yali tamanyi nti okuweerera ki taata yanneetondera ate maama maama tangambanga naye naye akimanyi ndowooza yayagalanga wabula ffe ntulemererwamu kasi tulina bulungi ssente ntulemererwamu naye ng'ayagala n'asoma okutuuka we yakoma ate ng'ali eri wa maama kati ansagala nze taata ye yakiŋŋamba bw'atyo taata ye yakiŋŋamba si nze nakimugamba naye yakiŋŋamba naye maama naye akimanyi kuba nkyogerako buli lunaku nkibeera nkyogerako wekyejjedde nkyogerako kuba abaana tebagenze ku ssomero bendabawa waka nga nkyogerako n'owulira nga naawe kikulumya omutima eyo katuveeyo mu P7 nga tonaba kugimalako olwo wasigala waka n'otandika kukola mirimu gya waka egyali emingi egitagwa anti era kyekiba kikugisizaayo kukola mirimu wagikolera bbanga ki oba pakadi sasalwawo kikolayo oba myaka ng'ebiri ebyo tekyali mingi tekyali mingi okolayo emyaka ng'ebiri n'oddawo ate olwo kubanga ewaka wo walina okubeera walina okuba omukozi kyekyakugisa mu ssomero kakale ali okoze emyaka ebiri olwo n'oddawa kati awo anti awo omwana omuwala waba akuze kuba kufumbirwa abakufumbirwa naye atambuza bintu bingi nedda era sigira kubuuza bintu awo walina emyaka emeka gyali nga si mingi era gyali mito emeka naye Stabua tetukubuuzizza mwaka ki tubuulire gyali emyaka emeka gyali ndoza myaka 14 oba myaka ndoza 14 nga 14 n'ofumbirwa gwe wesiimye abaana nga banoonye ddi ennaku zino tebaliraba gwe wafumbirwa mangu wafumbira mangu kati mwana ava ku kampasi ebibuuzo bingi nnyo webityo ate biriwa naawe sokoleke mbale nkyagga omwana ava ku kampasi nga namuteeka mudya tamulaba gwe ku myaka 14 n'ofuna kati kankubuulire kino mukyalo omwana batandika omulanga wa myaka 10 myaka 10 nekusaala leero gyebiri nze ŋŋenda kubanze ekyo ekintu kyansigalamu nnyo muno kitegeera kaakati ekyo ekyokufumbiza nga mwana muto naffe twali situsiimye naye nga nabwomanyi abaana omulenzi yamusanga eyo eri wa maama gy'abalaze n'amutwala naye bwe yatuuka eyo era nga bwe yali mwana oli n'amulekawo n'agenda n'akomawo n'adda ku bibye myaka 14 watandikirawo obufumbuwo naye ebibozi biwanvu ebyo byenjagala ebiwanvu
Sebimu sibijuki anabijuki. Unga techa kusigala mu bwongo. Wali na gami enze nkwata. Kati nze olaba. Eche chansigali ramwe. Kati nze njagala nyo okugana abantu chikola. Chegere. Chola anga bwe nchilaba. Nsobolo chilaba mangu. Omuntu wadde tachilabye nga chikulu. Nze seri singa wembangi enze mchalo. Bayinza kumpita walu gezi gezi. Orwani yalete chitese chikufumbiza kumia kezi. So chikulu chiri nji nafumbi wanga andi umutu. Asi cheche chikulu. Chikulu tuwagala kuigiriza wala wibabu Bukedde TV. Baigire kustabua Natoro. Alia ya subi lo kufumbiza umana wengu wa miaka 14. Stabua tubuli ofuma we miaka 14. Buli mbuzi buchi. Okubanga seyero ndela msajja. Obaba amufunira bufunizo baye yamwerondera atubulire omwana omuto ayagala okwefunira omusajja oba okwewagula okubanga ayinza okuba ye yefumbiza ku myaka 14 nakyo kiri mu buzibu ki ekikulu si kya gavumenti mbozi mpanvu katusooka tumulemu katono hata oluvannyuma tukomewo.